Lelo tugenda kusoma entalogwa. Muganda wange entalogwa eyamba okugoba buli kika kya ddogo kyonna ekikulimu kye bakusukumira n'okweganga okubeera nga tologebwa nga ggwe omuntu. Omanyi bagamba lubaale embeera nga n'embiro kw'otadde. Eno gye tuyitira mu mirimu gye tukola mu bantu be tuyitamu bayina ensaalwa nnene nnyo. Naye bw'okozesa entalogwa eno egenda kukuyamba okubeera ng'ekuganga ku bantu ababi ab'ebiiso nga bo. Mu kutandikira ddala, amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa lirodede mu magezi. Musibye mutya batabani bange ne baganda bange era Abasiraamu mbeebaza okukuuma ekisiibo oba n'okusiiba n'owerekereza byonna byonna ebya dduniya n'obeera nga osobola okutuukiriza enniya yo nga woyina ogituukiriza. Muganda wange nga nzize ku mulamwa, tugenda kusoma entalogwa. Bantu bangi bayina ebizibu, bantu bangi bayina olutwe, bantu bangi muganda wange bayina kye bayita ebizibu. Buli kyakwatako kye kifa, era waakikwatako muganda we, mukwano gwe, abamuliraanye oba abali ku mulirwano bafuna ensaalwa. Ogenda okukomekkereza nga bamusukumidde ebintu by'atategeera ebijinnijinni. Muganda wange bw'obeera nga oyina ebintu by'atategeera, tugeze mulimu abantu ababeera nga beebase ne babeera nga baloota babakozesa, baloota badhina ku ggwe omusajja. Ogenda okuloota oba ogenda okuzuukuka nga gamazima weemaliza oba nga weefukidde wansi mu bitundu by'ebyekyama naye nga tetobadde mu mikolo gy'akaboozi. Muganda wange oyina ebintu ebikutugumbula mu budde obw'ekiro, naye wennyini ng'oyina ebizibu, buli ky'okwatako kifa. Toyagala abaana bo babeere nga babakola ekikyamu. Oyina abantu be weeraliikirira nga ggwe, omubiri gwe togutegeera, amaaso gakusiiwasiiwa, tolaba bulungi, ofuna kakamunguluze. Wayinza okuba waliwo ekijinni ekikuliko. Ebijinni bino muganda wange olumu bisobola okututomera nga tuli mu kkubo tutambula, ne kikutomera kinnakyeyitize. Ogenda funa entalogwa eno weegange, ogenda gikozesa otya? Muganda wange ogenda funa amata, ofune entalogwa eno ogitekako ku muliro ogibabule babuleko. Bw'omala ogibabula babulako, muganda wange nkusaba ogikoone naye togifuula powder. Bw'ogikoona tandika okumira akamukamu, naye ogenda tandika kumira emu gy'ogenda osooka okukoona, ogiraniko okugimizisa amata ago endala nga tonna bagikoona. Oyina kumira bbiri nkiddamu, naye ogenda sooka okoona eneemu, tumaze oziteeka ku muliro gikoonekoonemukko ebeere nga osobola ogimira obulungi. Bw'omala ogimira gimizisa amata, wayitewo eddakiika nga asatu sinakingi essaawa ng'emu nga tonnaba kumira ndala. Mu mubiri gwo w'onoobeera nga oyinamu ebikyamu oba ng'oyinamu amalogo, ogenda kusesema ebintu by'otategeera. Olumu bijja kuba biddugavu, sinakingi okuba nga si biddugavu, era oyinza okujimira n'owulira ng'omubiri gukola kigwesika. Then w'onaawoyita eddakiika nga asatu oba essaawa nnamba, mmire ey'okubiri ekugange nga yo, kuba eri esoose tugimize kweggyamu bikyamu, kweggyamu malogo, kweggyamu bijinni bibi. Then eno ey'okubiri ekole ng'okuganga omubiri gwo, bireme kuddamu kujja kutomera. Bw'oba ogimira ogamba mmira entalogwa eno ng'era okuva kati neeganga obutaddamu kulogebwa muntu yenna, era obutaddamu bijinnijinni binakyeyitize mizimu mibi kujja kuntomera, era kujja kubeera nga byekika mu mirimu gyange oba mu bufumbo bwange. Gimirisa amata, era ejja kukolera bulungi nga ggwe omuntu. Mulimu osobola okugisekula n'ogifuula powder, n'obeera ng'osobola okugyesala. Bw'omala okugyesala muganda wange, n'obeera ng'ogiteeka mu mubiri n'ogambira ebigambo ebyo n'ekutambulira mu mubiri. Abasinga bagibasala, abalala bagimira,
byonna bikola kyekimu. Naye bw'obanga tonywa mata, osobola okunyimisa amazzi. Naye ng'ate esinga nnyo kukola ng'ogimirisa ki amata. Era bw'obeera ng'oli wa mmeeme nnafunafu, oyinza okukomekereza nga osesemye. Oba onfunye bulungi. Muganda wange, teri kizibu ku dduniya ya Mukama kitalina ddagala. Buli kintu kiyina eddagala lyakyo, lwakuba abalwadde mmwe mufuula obulwadde okuba obunene. Buli obulwadde w'obugayaalirira ogenda okukomekereza nga bukufuukidde ejjembe. Naye nga te buli bulwadde buyina eddagala, bw'obeera ng'omanyi eddagala, tuyige eddagala. Bw'oba tumanyi eddagala, buuza bakunnyonnyole kye bayita eddagala. Nkujjukiza, ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, ntunda eddagala ly'amannyi g'ekisajja, ntunda eddagala erijjako mugaba, ntunda ebizigo ebyerusa, ebitereza skini n'ebeera ng'eshayininga, ebijjako obugalo obwakona, ebijjako embalabe, ebijjako obubakko obusukko, ebijjako buno obutolobojjo bw'abantu ab'e Yerusa. Muganda wange, ntunda eddagala ly'omukisa ery'okuweebwa ery'embaga okwanjulwa. Muganda wange, ntunda bedroom issues zokka. Era ntunda eddagala lya bizinensi. Banjaye gamazima omwagalwa wange njagala mukomyawo. Zibe ennaku mukaaga ng'omwagalwa akomyewo. Era supaloko obanga oyagala kulookinga bbaawo, obuyagala kulookinga mukyalawo, obukobeera nga gamazima tayenda yenda, nali eddagala tulitunda. Tuyina bassenga ne bakojja abasobola okuba nga bakusomesa mu nsonga z'ekisenge bw'obanga weetaaga. Tuba ne counseling bw'obeera nga oyagala kukansolinga. Tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe waliwo ofiisi zaffe. Akuume atakuumira mpeera. Mukama Katonda abampeera ebirungi.